Bannamukadde bano abatemera mu myaka nga 80 bategeezezza nga batakyalina kyakulya kubanga emmere yaabwe gye baali balimye yonna baagisaanyaawo wamu n'emmwanyi zaabwe mwe bali baggya akasente akabayimirizaawo era nga kati ettaka lyabwe lyonna lijjuddeko amayumba g'abagagga. Bano bongerako nti abaana bano baabalagira baamuke ettaka lino kubanga bo tebabamanyi era si ba kika kyabwe kyokka ng'omugenzi Muteegombwa eyali bba wa Nakato wano we yabaleka era n'abakuutira obutatunda ttaka eryo kubanga lya kiggya. Ezo zonna baatema butemi, akati amayumba ge googera bazimba ate bongere beeyongera eno gye Bo baagala kutundawo wano bakole, abaagala nabali bano abagagga abaagula wali wano beetaaga. Kaakati oba batundawo gwe gw'onoomanya gy'obeera. Oyo mutabani wange gwe ŋŋamba oyo Musoke, era kubanga babawaabira omusango guli mu kkooti. Kaakati babawaabira yawozaayo era bamubuuza kaakati abo abakadde. Nnamukadde Nakato ng'ono ye nnamwandu w'omugenzi Muteegombwa omukulu ategeezza nga mutabani waabwe ategeerekeseko erya Musoke ng'ono yeegattiddwako Ssentoogo wamu ne bawala baabwe ssaako n'abana abalamu baabwe bwe baleeta abapunta ne bapima ettaka lino ekiro era nga bakuumibwa bammundu wabula omusika wa kitaabwe Ssali James bwe yagezaako okubalemesa baamuteeka mu kkomera bo ne bagenda mu maaso n'okutunda ettaka. Ono omusika ono omwana owange gwenzaala yasikira amaka gano yalina obuyinza, yalina ebiwandiiko byonna ebigira ki ebikwata ku ttaka, naye bano bo baagamba nti katuligire katulitwale tulabe kye banaatukola. Era ekyavaamu oli omuwala owange yali yeegasseko n'aleeta ne baleeta amaanyi mangi. Wano abazeeyi we baviiriddeyo ne basaba abazirakisa, poliisi n'abantu abalala bonna okubayamba okutaasa ettaka lyabwe. Mu kiseera kino batandise okusimba enkondo okusala mu ttaka lino era nga babagobaganya lutali luno okuva mu nju. Ettaka nno eryogerwako lyaliwezaako yiika 8 kyokka nga kati wasigaddewo nnyumba yokka wamu n'oluggya wabula nga Musoke ne banne nabo baagala okutundawo. Tukuumire wano. Ekyokubiri ekintabudde kwe kulaba nti omwana wange yasika ate kaakati bamubonyaabonya, ye bamufudde ebisaaniko bagende bamusuula eri nga bwe kubuulidde tebamusiba ne mu kkomera. Ye Kibirango Kevin ng'ono y'omu ku bakulira ekitongole ky'abavubuka eky'obwannakyewa ng'omulamwa gwakyo gwa kuyamba abantu abali mu bwetaavu ategeezza nga bwe bagenda okuyambako abakadde bano wabula n'asaba abazirakisa baveeyo okubakwatirako. Kati ffe ng'abakwasibwako okudduukirira abatalina busobozi twasalawo tujje tulwanirire abakadde bano ng'era tetulina nnyo kiri awo wabula tuvuddeyo okusobola okukwasisa okutwala mu maaso ensonga zino mu bantu tusobole okufuna okuyambibwako eri abantu ab'enjawulo batukwasizeeko. Alipoota ekuŋŋaanyiziddwa Maimona.